This is wrong particular eyali Supreme Court Justice Professor George William Kanyihamba olunaku olwaleero agalamiziddwa mu makage agasangibwa Ebiziga. Omulungi bwe balekubanga te otombodde ku PJ The News Anchor nkwanirizaako mukadde kano kennyini n'ennyongera okwebaza gyonna gy'otuusaako engalo eyo gy'osinziira. Mwana mulenzi Sami ebibye ebyongedde okusajjuka era nga kigambibwa nti ono addusiddwa mu ddwaliro ebbombo oluvannyuma lw'embeera okuba nga ate etabuka so nga ate ye omukyala amanyiddwa nga Nalongo Mamadi bw'ati avuddeyo n'agenda maaso okuba nga asiima buli kinoomu amukwatiddeko mu mbeera eno ey'akazigizigi mwabadde era nga akakasizza nti asiibuddwa ng'ali mu mbeera nnungi ye n'abaana be abalongo be yali yakazaala jjojjozi wano. Nakutuusako amawulire g'obubbi obwagenda maaso okuba nga tebukolebwa mu disitulikiti ey'Ekyotera era nga ababbi b'emmundu balumba ekyuma ky'emmwanyi bwe batyo ne bagenda maaso okuba nga tebabbamu obukadde 50 wabula nga bano bagenda maaso okuba nga ate bagobwa era amasasi ganyooka abamu ne bakubibwa so nga ate abalala basigala ku dduka. Weewaawo ye omwogezi wa poliisi amanyiddwa nga Lusoke avuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate ategeeza nti ezimu ku mmundu ezaakwatibwa n'ababbi bano zagenze maaso okuba nga ate zeekebejjebwa ne zikakasibwa nga za mu Uganda poliisi. Obunkenke bugudde mu bantu b'e Kakonge waliire mu division y'e Makindye oluvannyuma lw'ekimotoka ekika kya bulldozer okusalako ekitundu bwe batyo bagenda maaso okuba nga ate batandika okusenda amaka g'omutuuze omu. Bano bagenze maaso okuba nga ate bakubira mangu bekikwatako nga balowooza nti oboolyawo waliwo obubbi bw'ettaka obuyinza okuba nga bugenda mu maaso. Wabula gye biggweredde bakizudde ng'amaka gabadde gasendebwa ga mukulu inginiya eyakwasibwa contract ey'okuddaabiriza ekisaawe Kinambole bwatyo nabanga ate omulimu teyagugusa bulungi. Ono kigambibwa nti yaweebwa obuwumbi bwa Uganda obuwerako ddala 97 era ng'embeera eno ey'okusenda amakage nadda mu nnyumba endala mwennyini mbu ye yagyetereddewo okusobola okuba nga ate ajja abakulu ku mulamwa ogw'okumubanja ensimbi. Wabula nga wadde guli gutyo omukulu amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba ayongudde abawanvu n'abampi n'abasaba bagende mu maaso okuba nga ate bamuyigira omukulu oyo bamuleetere nga mulamu. Oluvannyuma lw'okwewangulira erinnya lya Daily Drinking Officer omukulu amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba avuddeyo bw'atyo n'akubiriza bannayuganda okwewala okukoppa emize gyabwe n'abategeeza nti mukoppe oba muyigire ku mukulu Yezu Kristu olw'ensonga nti oye teyanywanga kakubeere okufuuweeta kasigala. N'agamba nti bwe munaakola ekyo mujja kuwangaala era bw'atyo nayeyongerayo n'annyonnyola nti bo okuyiga emize emibi egy'okunywa ennyo bagiyigireyo mu magye ate ku bakulu abaali babakulira. Kaakati n'olw'ensonga eyo n'abasaba nti mwete mu bikoppa musobole okuba nga ate mubeera mu bulamu obulungi. Akatambi kinakutuusako emabega ak'omukulu amanyiddwa nga General Kayanja bwe yavaayo bw'atyo n'agenda maaso okuba nga ate ayungula ezziga gattako okutabukira omukulu Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we General Muhoozi Kainerugaba. Omukulu amanyiddwa nga Paul Tamaguzi Ssemakula omubaka w'e Nakaseke avuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate amusekerera n'avuga nti ebyamutuukako bizze nga bituuka ku bannayuganda bangi naye nga bo bali eyo basirise. Nempulira ng'okaba drone wakajjoozirabe mukulu drone zisomba abaana b'NUP every day enebadde test yammwe ekisooka kati bano sibasaasira. Ate nga yo muvubuka yakazibwako eryansi yes oluvannyuma lw'okuvaayo ebbanga ttone mabiga n'annyonnyola pikipiki omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yamugulira byemutuusizzaako bw'atyo ye ne famire ye basazeewo okuba nga ate basiima omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okumwetikkira ettu. Konkanyo etukwenda kuzira nienda kuzirunga. Nabwe ni kirungi wewe. Muzeo kagira ngupi kino mumutunga musende zingaye buli wiki. Zema ngo kugira ngo ekyaro. Buli wiki buli Sunday n'emitwalo etano. N'emitwalo etano. Kireba ati okagira kumukagulira munsi. Haliho akamugulira hoke emitwalo miliyoni 2 n'emitwalo 5. I'm going to plot. So every week, we are 5
from that picheri yakaza ho rwanzu rwinji abantu bayino bajibe ko nkatwaziremeraho kahati bikaterera mbwe rujya hati bikaterera Kakati nsuwa tumwakoze ruhanga ayongera bazimure Omukulembeze w'eggwanga lya Tanzania Hassan Suluhu Samia avudde bw'atyo n'agenda maaso okubanga ate ayongera okulegamu ku mateeka agafuga eggwanga lya Tanzania bw'alangiridde nti tewali mulimu gwa wansi gulina kubanga ate gukolebwa abagwira ng'agamba nti emirimu gino girina kukolebwa bannansi baggwanga lya Tanzania bokka. Kinajjukira nti wano mu ggwanga lya Uganda tulina ebitundu bingi bannayuganda mwe beemulugunya emirimu gyabwe gye bandibadde bayiyizaako obulamu okubanga ate gitwaliddwa bannansi omuli aba Eritrea, aba Somalia, abagenze mu maaso okubanga ate beesenza mu bitundu nga Kisenyi, Munyonyo, Gaba n'ebiriranyiwo mu mirimu egyo nga mwe muli egy'obuduuka, egy'okuvuga boda, egy'okukola ku mobile money nga bagamba nti abantu abo babamalako emirimu egyo. Yenno omukyalo n'agenze maaso okubanga ate ategeeza abagwira bonna nti emirimu egyo tebalina kubanga ate bagyetantala bagyesonyiwe abantu ba Tanzania ab'obulamu obusookerwako gye balina okubanga ate bakakalabya. Omukulu amanyiddwa nga Abitax omutesitesi w'ebivulu avuddeyo bw'atyo n'ategeeza nga bw'anaabidde omukulu President wa Federation Idrisa Msuza ate nga mukadde ke kamu Presidential Advisor mu maaso olw'okuba nti agenda maaso okubanga awabula bubi Museveni n'atabateeka mu budget yakufuna kuki ku nsimbi bo nga bo abakulembera ebiyiiye mu ngeri emu oba endala so nga ate era mukadde ke kamu ye n'ekibinja kye bagenze maaso okubanga ate balumba minisita w'abaana n'abavubuka omukulu amanyiddwa nga Ssaabavulu Balamu nga bagamba nti bayina bye bamwetaagako. Tusazeeko genda twagala ssente z'abapromota busako okimanyi loli twali mu bantu bameka luli genda atomedde Omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Chameleon bw'atyo yateekenze move etakoleka mutitize oluvannyuma lw'okubanga ate asazaamu ekivulu kye kyeyabadde ateesetese mu August. Yes, n'ategeeza nti alekedde mwana mulenzi Fake Famike asobole okubanga ate yeetaaya ku lunaku olwo. Bonna babadde bali ku lunaku lwe lumu wabula agamba nti ye mumuwagidde ebbanga ddene so kaawe ku mutono omukisa guno naye agende maaso okubanga ate anyumirwa ku ku buwagizi bwamwe. Kirajjukira nti omwezi ogwo gulimu abayimbi bangi mwe muli Bashiba mwe muli Basindi ba Dax Vibes ate jjukira nti Dax Vibes ali ku date yemu nani ne Cindy so bangi bagenze maaso kubanga tebateekateeka naye nga bino bimu ku bigambo ebyavudde mukulu Dr. Jose Chameleon amangu ddala nga akitegedde nti date kwali ate ne Fake Famike kwali. Good evening, good afternoon. I know you might all see this message at a different time. So I just want to clarify and make it very clear, my friends, I represent Uganda music. I represent Uganda music passionately. Business in a way, of course, you get paid for what you work for. At every month, job or any chifunam. Names each single kuye passion yang. What music mwagala nyati, most especially Uganda music again forth and forward. So mfunye bibuzo bija watu wambuze ngamba yo Chameleon kata show ya 5th of August. Chabadi chita. I want to make it very clear. Ndi muna Uganda, ayagala Uganda music. Fake Famike is a next generation, very talented artist. Musajja wa kabi nnyo extremely talented. So, bweba na show kukolera airstream nga Fake Famike ina show ku Lugogo Cricket Oval. Boda mno chetegeza nzimba ndi too greedy. Kwa mumpagide miaka jona nnyo I really appreciate. I don't take it for granted. Kati fika ina show ye maybe ba musajja atune yalonda date yenga talinamu kuteka ombera yonna so unfortunately zikona gana so nesalawo ng'omuntu and I really did a very big decision. I don't want to be greedy. Namba bukana ngomena mwena we shall put our show onto another date.
quite ready to show, right? So, number of fun one manage to get to a fig for maker the 5th of September. Ennaku ebulambale olunaku mulindwa lutuuke gy'emikolo gya mwana muwala amanyiddwa nga Baby Gloria. Yes, ye maama nga bw'omanyi nti ajaagana nga azaala akola ki akuza. So musanyufu bya nsusso era nga yagenze dda maaso okuba nga ate atunnyonnyola nti engoye zaaguliddwa Turkey wabula ate omutunzi azitutte India basobole okubaako ate amayinja ag'omuwendo ge bagenda maaso okuba nga bateeka ku ngoye ezo. Omwana ayakaayakane naye nga okwawukanako n'emikolo emirala bwe baddira abazadde naddala abakyala ne babasibira mu nju ne balabira bulabizi emikolo mu ddinisa, maama Baby Gloria ebyabiganye agambye nti ez'enkola zaabo Abaganda ennyo ate n'agamba nti tavudde Buganda kubanga naye mwagwa, n'agamba nti Obuganda bw'ekitiibwa naye ye Muganda akola ebikola ki ebimunyumira oba okiwulidde. N'ategeeza nti ye tayinza kubanga ye yakuza omwana we ye yamwezaalira ate muganye nti omukolo agulabire mu katuli tekijja kusoboka, ajja kutuula mu ttenti buli kimu agende maaso kubanga ate akyekanya nga bwe kitambula. Era n'abategeeza nti bekikoze obubi mumukole ki mumusonyiwe lunaku lwa kunyumirwa oba kusanyukirako mwana we. So ng'ate era mukadde ke kamu tutegeezeddwako nti emikolo giyindayinda egy'omukyala amanyiddwa nga Hajati Kuluthumu n'omukulu amanyiddwa nga Haji Ntale oba okitegeera. So ye omukulu amanyiddwa nga Kasuku atutegeezezza nti kaakati omanyi ye Kula alina omuze, abaami be bw'aba ayawukanye nabo amannya gaabwe tegamuvaako, engeri gye yasigaza erinnya ly'omugenzi. Omugenzi nsuubira yabaali tebannaba kwawukana, yava buvimbulamu bwa nsi eno naye nga baali bakyali bonna ndowooza kwe kusigaza erinnya. Naye Akram alina essuubi nti ajja kusigala nga ye Hajati Kuluthumu Nabunnya gumisiriza muzaata n'eryantale likole ki yegatteko. Meanwhile, ebyo byonna nga bikyalyawo wono omusajja Nantawoneka yagenze maaso okuba nga ate akuba omupangisa we ekidaala n'ebyenda ne bimwetokota. Abadde mupangisa ate nga neighbor, omwami nga landiroode ate nga neighbor, naye ng'entabwe kweva ye mukyala we ow'omunju okuba nga ate abadde nga amusibira ebweru ng'enfunda nno ziweredde ddala mirundi nga 20+. Nga buli lwakomawo omukyala agamba okomyewo leeti ojja kusula wabweru, okomyewo leeti ojja kusula wabweru. Bw'atyo neighbor n'amugulira n'amugamba nti mukwano janguwa n'ebisolo tebikunya, okitegeera. So mu ngeri eyo landiroodi n'asiimira ddala wamaggwe n'ayongera okuba nga ensonga azijanjawaza. Kaakati oba omukyala yali ku ki I don't know. Naye nga jjukira nti eno ye topic gye tubadde tudiscussinga nga kwano nabagamba nti ebintu bino byogerwako ng'ebisaga naye sometimes bibaamu eggumba. Omukyala yavaayo ku mukuto gwa X n'agamba nti she can't wait to get married, asobola okuba nga ate asibira bbaawe wabweru buli lwanakomangawo leeti. Bakasuku ne badiscussinga ku nsonga eyo, Basaimoni bonna ne bavaayo ne Basolomoni bonna ne badiscussinga ku nsonga ne bagamba nti omukyala ansibira atya wabweru mu nju eyange gye neezimbira. Akati bakyala byebyo ebyavudde mu kulonda. Naye nga ye Evelyn mu mbeera eyo ye yavuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate ababuuza abakyala bakole ki ddala abaami basobole okuba nga ate tebabasuulawo. Kyeyeebuuza kubanga byonna babikola naye munnange abaami ne bamaliriza nga bakola ki bakwata wali. So nga ate era yayongedde okuba nga atabuka eri abaami abo abababuuza emirimu gye bakola ku deeti esooka. Ababuuza mubeera mwagala kubabba ate nga nammwe abakyala mubuuza abaami okola mulimu ki olabe. Kaakati nno ye munne Winnie Success yavuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate agamba nti omusajja yenna aleka akameza ak'emitwalo 5 eby'omwana okufaanana byoba weerabira. Omwana akufaanana ku ddiru ki ng'oleka ssente ze ntono alina kuleka kakadde omwana omufaanana. Awo si kategedde bulungi mama kubanga kyeka mwagala kozesa ba boy child nsobi. Emitwalo 5 bagigobye omwana talina kubanga akufaanana. Weewaawo y'omukyala amanyiddwa nga Tiwa Savage okuva mu ggwanga erya Nigeria. Bw'atyo anoonya mukwano gumbuze agamba nti bukyanga ayawukana ne taata w'omwana we 2018 okutuusa kati omusajja omutuufu gw'abeera naye ambuze. Baagezaako agenda okwezuula nga si be bali mu sitayiro ye, si be bo bawulira nti ayagala bonna ne bayitamu buyisi naye ng'ekyokugamba nti batuule
naye awo bawangale naye mu muhabbatina abeera tabafiringa bulungi. So ng'ateera mukadde kamubo aba Nigeria bongedde okuba ng'ate batabukira abaana ab'obuwala mu ggwanga lyettu Uganda. Kyokka n'eno gye bali nayo bakaaba. Be balowooza nti babamazeeko abasajja nabo bakaaba bizibu. Anyways, ono avudde yagamba nti okra yafuuse wa bbeeyi kubanga abantu bakola ki bamuyolera kumu basobole okuba ng'ate batuukana ne bannayuganda mu kibeedi. Kati kwegamba bannayuganda mulemeresereza Banigeria obulamu. Uganda girls, you all have make okra expensive. Okra is not very expensive in the mall. 1 kg 11 dirhams. Are you all drinking or swallowing it? 1 kg 11 dirhams because of all of you. Someone cannot buy okra before okra was 2 dirhams for 1 kg. Now okra is now 11 dirhams for 1 kg. See the way I'm sweating. See I'm sweating. On top of that, okra is now 11 dirhams per kg. Keep eating okra and be pissing everywhere. Be pissing on the bed. I go saying as squat, I'm not squat. Be peeing everywhere. Omukulu amanyiddwa nga Make Wine, yes, bw'atyo yavuddeyo n'agenda maaso kubanga ayogera ku nsonga z'oluyimba lwa Ragadi olwanedda n'ategeeza nti ye yasaba Ragadi olukusa era n'amuwa olukusa okuddamu oluyimba. Byagamba nti yamuwa lukusa ye tabimanyi era obukadde 3 bwamusaba. Katusabe weewaawa mwana muwala amanyiddwa nga Shina Skies, yes, ono muyimbi ate nga muwandiisi naye nga abantu abamu tebamutegeera bulungi. Omukyalo ono awandiika obuyimba obunyuma, yatuwandikira akayimba ka loko ka Rema ne mwana mulenzi oli mu Nigeria wandise obuyimba bungi bwe mbumenya sinza bumalayo ate yatimbirako ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Jostede akayimba akamanya. Ono no yavuddeyo nga si musanyufu agamba nti music industry ya Uganda ejjudde abantu abatasiima okitegeera bo abalina talanta babalinnyira ne batabasiima namu wadde obbawa credit ate nga munange kirabibwa omuntu bamuwandikira oluyimba bw'atuuka ku mpewo bamubuuza oluyimba luno walufuna otya mufo ky'okuwa credit yawandika oluyimba yadda mu kwewa buyinja nga bwe yawandika oluyimba. Ndowooza Rema Namakula yekka gwe nalabako ng'asiima omukyalo ono ng'agamba nti amanyi okuwandika ate amanyi okuyimba era n'abasaba mumuwe obudde. Wabula okumanya byabadde ayogera byamunyizizza nnyo byamuluma nnyo yabyogedde n'akaaba. Omuyimbi Spice Diana ye yavuddeyo n'agenda maaso kubanga ate asaba abawagizi be nti singa Mukama akigera n'amujja mu bulamu bw'ensi eno n'asooka maama we, ekintu kyokka kye muyinza okuba nga mumukolera kye ky'okulambulanga ku maama we oba okumukyaliranga kubanga ekyo kijja kusiiga ekifaananyi ekirungi mu maaso ga maama we, nti kubanga bo ng'abayimbi badedicatinga nnyo obulamu bwabwe eri mu abawagizi baabwe okusinga ate families zaabwe. Babeera babayiiza, babeera mu studio, babeera wano na wali tuwa kutuwa basobola okulaba nti bakola ki babasanyusa. So bafuna obudde butono nnyo ne families zaabwe naye agamba singa ekyo mukimukolera singa Mukama amutwala okusooka maama we mujja kuba ate mukoledde ekintu ekyamaanya. Ate nga mukadde kamu yatubagulizaako nategeeza nti ebintu by'obufumbo ajja kufumbirwa mu myaka 5 okuva kati. Mwaba musaba obufumbo bamusaba omwana ndowooza mulindeeko mwegi emyaka gyakoze ki gyategeezeza. Naye nga twadde tuli awo ne zireeta maseeka seeko ono n'avaayo ng'agenda maaso kubanga ate ye mulugunya ku mazzi agalangibwa abantu naddala abayimbi yesa ne bateekako n'ebifaananyi byabwe. Agamba nti abantu abanywa amazzi ago ng'ate Bayisiraamu bye mukola biri halaamu bibeera halaamu halali mwe mukitegeera. So n'agamba nti ye lwaki mwogerera sigenda mwogera kubanga yasimbye essira ku mazzi ga Spice Diana ago galanga okuli n'ekifaananyi kye ate nga tukimanyi nti ne Shiba naye alinayo amazzi ne Rema naye yalinayo amazzi galanga balanga ebintu bwe bityo. Ye agamba nti omusiraamu singa yeekwata ebintu ebyo abeera azizza gwa naggomola. Wallahi abasiraamu bangi bagula amazzi gano n'agaliko obufaananyi obulala nga tebafuddeeyo. Okumanya al-amru ashaddu ensonga nnene ate okumanya ensonga yayitawo n'ekamala ne batuuka n'oggayingiza mizikiti nga tebafuddeeyo. Ebifaananyi biri haramu mu ddiini yaffe wala shakka fi dhalika, tewalina kubuusabuusa bwonna. Ebifaananyi eby'omuntu ayambadde obulungi ali simaati oba nkoko yonna erina ebyoya byayo tekunamye oba ndiga oba mbuzi, ebifaananyi biri haramu. Wallahi biri haramu. Ebifaananyi by'ebintu ebirina emyoyo biri haramu. Okubeera nabyo, okubikuba, okubitimba, okubitereka, ebifaananyi eby'enkula zonna
sawaun suwar photographiya kyekimu bino bye tunasula ebyo njiramu awo abantu ne batuuka n'okukola ki n'okubeera mu ibada ennene nga bw'olaba eya hijja bali kukamba eno beenasula bifaananyi bawe. Omukyala amanyiddwa nga Desire Luzinda n'omukulu amanyiddwa nga Levikson okuva lwe bavuddeyo batinibagenda maaso okuba nga beeyanjulira ensi mukwano basazeewo obutazikiza kakati batuweera kumukumu era nga batuyemukaawo ne ku kayimba ak'omuhabbatina obeerangako n'embuzi ng'ogisibidde mugundi mu keegi naye ng'enjala egiruma ate ng'omuddo egulengera kakati lwokera ku makya n'ogita oba n'ogigulira eyinza n'okutomera amagulu esobola okuba nga ekola ki eyitawo egenda eri omuddo ye Desire alinga gwe basibira awo naye ng'awulira ayagala kugamba ensi nti nze ne Levikson tweyagala naye kakati mukwano we kyavuddeyo mujja kumuwulira bulungi nnyo ddala. Bangi bavuddeyo kuba nga ate bamwogera ebigambo abamwogeredde nga bwali omukulu abamwogeredde nti waliwo n'ebimu gaso abiisa mu kamwa naye ngira kuba nga ate nkuwaako abantu babiri kubavuddeyo kubanga bamwogera amafuukule so ng'atera bw'omanyi nti 10 terikyawo omu era lazima wabeerayo omuntu oyo akola kyakutegerera kwagala ngenda kumaliza ate nkutuuseeko eyavuddeyo kubanga amudefendinga mu mbeera eno. Ne Desire akasolo akavaako n'amaliba lwasa tugamba akasolo ka Desire akavaako n'amaliba Levikson kayasazeewo agende nako omukwano we gutyo omukwano gwo bwe gutyo agenze n'omukazi yavaako amaliba kasolo naye kati Levikson ogenda kuŋŋamba ki n'akasolo k'omukazi gw'otutte nkamanyi gwembwa agavubuka okwesiriwaza agavubuka kiki kyofukamirira ekyo kyoli mu kupropoza nga fenna tukimanyi wekifaanana akasolo ka Desire kalina mu ssimu buli omu akalina mu ssimu kiki kyotwala man of God kujjako olimbwa bubwa kiki kyowa ebimuli fena tukimanyi kiri mu ssimu yange ekijanjaalo kyenkirina akanigeria ekalika nkirina ekijanjaalo ki nakisevinga kuva myaka 10 mabega bazadde bo nno bawewadde ekitiibwa nnoogamba mugenda kutuula mu tenti muti nga bagamba amututte omwana amututte naye nga bwe omu akebera mu ssimu wano mu kidaala ogenda kuba Desire embaga oba agenda kutwala mu bazadde bakwanjule Levikson ulizi naye nga bwe yali mu kidaala amaaso gagenda kumubeera ku ssimu gati eno boogera naye nga buli omu ali ku ssimu alaba omujanjalo buli omu agulina ku ssimu naye nga gwe oli mu kidaala ogamba omututte njagala kulabula nze nga kojaawo nti ebintu ebyo byokola obusorosoro bwe weekozaakoze obwo tebukuyamba. Omwana ow'obulenzi oyo bw'aba yaze n'akwagala sooka olabe nti bukuze olaave yeekuze olyoka oveeyo oli mukazi mukulu. Nze nkumanyi bulungi nga kojjaawo tuli mu myaka olumosi gye gimu kakati ate gwe otandise okukola asimanyi ngenda kugira ngenda bufumbo nafuna omusajja akavubuka ako gayinza okuba nga kakulimba sooka okeetegereze bulungi ebyo embeera gy'oyiseemu abasajja b'oyagadde abamu bagenzi basebagala baani lwatakowako gwe wabaaki wandibadde okooye kati ng'oli mu maka go n'okola bizinesi zo n'osirika obadde mu Amerika nga wasirika naye kakati okomyewo wano ate kuweebuuka so twagala weetereze obeere mu mbeera esobola okukubwa ekitiibwa ng'omukyala. Ati nalabye naawe zaawedde nakulabye wazeemu luli watwala kamiliyoni n'omutwala eyo ng'oyagala muwasa kamiliyoni n'akugaana. 2005 Desire yali muninkini wa vice president yaliko. 2009 Desire nga muninkini wa Lwasa ng'era tebava mawulire nga bwe bali ebikyepere. Luba teruli olwo Omunigeria n'afulumya entambi z'obuseegu nga bali ne Desire nga bali abikyepere. Levikson bw'avaayo n'akola proposal kyemugamba ye abatakiraba nti Desire amusinga emyaka it is just a number. Desire mumuleka enyo yinga obulamu bwe
naye omukazi mumufuukidde ekizibu lwaki oli akavubuka akato buvubuka butayagala kukola kyekagamba ko tekakiraba nti oyo si mukazi maati yaako nti era emyaka gy'alimu kumpi gyenkanankana n'egya maama waako nti era kasaanidde kulya muwala wa Desire so si Desire mukaleka akayiseemu. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase enamba yange yeno eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani abalimba nti abavuga boda tebakuba kyeyo omukisa guguno Malden International Labour Consultants Limited egabudde ekuletedde omukisa okukola nga delivery bike rider mu kibuga Dubai omusala musava ate nga visa efuluma mu bwangu ddala abetaze basange Namuŋŋoona Nakibinge Road mu Rubaga Division bakubire ku namba zaabwe z'essimu 0787752329 oba 0740M738821 oba 0772830026 beba Malden International Labour Consultants Limited okujja mu bwavu. Mwana mwala manyiddwa nga Lydia Jasmine yakoze listeners party eya album ye gye yatumye The One and Only era nga mukwano banyimbi banne nga ba Eddie Kenzo ba Aronix bangi abo bageze maaso kubanga ate bamuwa support yabwe naye nga omukyalo ono ebbanga liweze alina abantu bangi abazze bamucrashingako era nga bebakyogera naye nga ye Aronix yakyogera naga nti Lydia Jasmine oyo yankolera era singa mpaaka nja kuba omusajja ali lucky kakati no yagenze maaso kubanga ate amwatula n'amutegeeza nga bwamulavinga wenjogera mwana mulenzi ali ku cloud 9 awulira nga tabitegeera. Omanyi okubeera nga you've been crushing to someone for quite a long time and time passes namala nakuddiramu. Some guys were like tisera tebijja kukola oguninyoko. Babe, I love you so much. Thank you for making me a man. Thank you for making me a man worth it. Thank you, darling. Oh, you don't know what you did. I know very many men are out there. They're like, oh, Kagai, that guy. Yes, I'm the guy. Yes, I'm the guy now. I'm in the driving seat. She's on the other side, driving to Malaysia, holding my hands. I want to say, get a dashboard. Baby boo. I'm telling you, like, and all have to get a jiba kuba. Namwe mubulwe like owe chusizo. Because Lydia Jasmine, look at her beauty, look at her body, look at.
ate nga ye maama Halima Namakula bw'ati yavudde n'agenda maaso kubanga ate ategeeza oba tubagulizaako nti kuzimu ku ssente zavudde mu concert gye yakoze agenda kubanga azitwale eyo ku ssomero erimu asobole okubanga akola ki aliddabiza kubanga yaliraba nga liri mu mbeera mbi abaana batuula mu miti tabitegeera era bw'atyo n'ategeeza nti gy'agenda okubanga asiga ssente ezo ye omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula avuddeyo n'ababebaza n'abasiima mwenna abasobodde okubanga ate mugenda ne muwagira ku maama we ate nga bukadde ke kamu bamubuuzizza ku nsonga za dokita oba yamujjanjaba n'agamba nedda yes mu mateeka g'obusawo omuntu takkirizibwa kujjanjaba muntu we oba omusawo takkirizibwa kujjanjaba muntu we gwayinako akakwate omuntu oyo alina okubanga ate ajjanjabibwa abasawo abaki abalaso bye mubaddeeyo nga mulowooza nti Dr. Azaalide Rema akola ki ye gynecologist we tamukwatanga nako wadde mu nsonga z'okukola ki z'okuzaala ezo naye nga bo ba social media in-laws luberera babeerawo okulaba ebitagenze bulungi bo ne bavaayo mu ntegeere yaabwe nti bazze kola ki kugolola era nga mu mbeera eya omukulu amanyiddwa nga Edikenzo yagenda maaso kubanga ate ebeerawo ku Kivulu mwana muwala yeesoboddeyo n'amutabukira lwaki teyagenda na Nyamutoro ku mukolo ng'ogwo nakugamba abamu bambuuza yali anoonyaayo ki najja n'abannyonnyola ekyamutwalayo n'agamba nti omuntu kasita oba ng'ozadde naye omwana muba musigadde mufuuse omuntu ogwo yamba kizibu nnyo okwawukana kasabaawo omwana okuggyako ng'oli afudde ate ye omulala ono ye Kadaama ayisaamu abantu eggaali naye simanyi oba waliddira abamu obusungu buliba bwagenda oba bali mukwatira ku kisaawe ayizulu naye ng'ono naye yeegulidde omuzogo okubanga ayisaamu wano abaserebu baffe eggaali yayisizaamu Edikenzo egaali nti yakola choice embi. Edikenzo bw'otalekera okuleka Nyamutoro waka ekyo ekivulu kya Rema ne nnyina wabadde olina okutwala Nyamutoro buli bw'ogenda obw'omu bakulaba okyali singo bakulaba okyazunga ate n'oluseke lukendeeza oluseke lw'enaalemu nalwo lukuleetedde ebizibu kati abantu bakulabanga bbeega bannange tambula ne Nyamutoro Rema obedda bwe yeekoza ebintu alumya ggwe Mama Halima Namakula n'abaddiza abasajja babiri abaagala muwala we n'abateeka ku stage emu naawe n'obeerawo ne weesesa amagye mu lukufu Edikenzo tambula ne mukazi wo mpozi ng'otugamba Nyamutoro naawe tomwagala baamukusiba busibi babeera baamukusiba afuna omukazi omulala alina amabi n'atambulika naye mu bantu oba Nyamutoro akuswaza otambula naye Nyamutoro otambula naye kukuziika ku Kivulu wabadde olina omutwala waswadde bweweesesa amagye mu lukufu bwe wenna towera wenna weekuŋŋaanya Rema bwe yeekoze ebikulumya bannaye naawe Rema okisussa bannange weekozezza ebintu naye nga byonna webyekoza lwakuba Edikenzo waali omulumye bannange Kenzo tambula ne mukazi wo waba Nyamutoro owulira toli comfortable naye mugobe tuleete omukazi omulala tunoonye omukazi alabika obulungi osinga Rema nga tuzze mazima n'oyo Nyamutoro gwe wazzaako Rema talina waasingira Rema kyovulaba omuleka mu nnyumba ndaba nno omukyala Edikenzo bannange abeera munakuwavu oba kiki abeera munaku wavu Nyamutoro oba kiki bambi wabula Nyamutoro ye tumuwaddemu time nze naye manyi ajja kukyusa yeefeeko ng'omukyala nga wolaba bbaawo wenyambala okwefaako olabike bulungi naye maama ayongera nakakitegeera nti Nyamutoro yali tasaana Kenzo kintu kyokka kyemwerako credit bwa minisita naye ebisigadde byonna zero Kenzo abulwamu omukazi owaddala ebyaddala ono omukazi tali serious ono asaana bannabbi banne ennyambala yo yaganira ddala abeera munakuwavu oba kiki Kenzo abulwamu omukazi bannange eyo ne opinioni yange naawe osobola okuwa eyo n'atalabika ng'ezziga lya Goonya wamu n'ezziga ly'omwami wuno omwami nkuba kyeye yakazibwa Kadaama avuddeyo n'akabirira omukyala
bino tutera kulaba abakyala nga bwe babikola naye musajja wattu omuhambati nagwa musensera and he can believe it nti omwagalwa amulekawo. Baganda bagegederera nfa zage kazagenda because bibazeyo muri kasete kwepulana kulera mukyala wange ndesaba kuba kati yekwasiza ekintu kivu sitekasinekateekayo waliwo besirabangala besijagakozatakulanga ku bwezi banaya bambi kibi nnyo omusajja wattu mukazi waagenda alabika ali ku kyeyo alabika sekadama kubanga mulaba ali mu buddeeka mukazi alabika amukyawa gyali e Uganda amusuulawo amutadde mu buli kimu amugulidde buli kimu omukazi agenda kati omukazi alabika alinayo omusajja omulala gwe wenna nga tekikutuuka nga kono omusajja kyaliko oyinza okulowooza yeekoza eno embeera nange yali ntuuseeko ng'omukazi aŋŋendako nga nkoze buli kimu nga buli kimu kimukoledde naye ng'afunye omusiguze ye gwalaba nti yamusaanidde nga gwe ebyo takyabirabawo ng'agenda ne bwokola ki ne bwokola ki ne bwokola ki. Musajja munnange ali mu mbeera eno nanyinika vidiyo kano baakulikodinze nga totegedde eyo embeera naffe ntwagituukamukko naye mukwano wekkakkanye omukazi waba alina omusiguze amutwala ne bw'onaakola kitajja kudda omusiguze oli gwalaba nti mutuufu. Mume n'abasajja bannanga bali ku kyeyo weewalenga nnyo okwesiga nnyo omuntu gwaliko e Uganda nga mukazi weewale nnyo okumwesiga. Bw'oba oweereza miliyoni 2 weerezaako emu emitwalo 5 endala olizikozesa ng'omaze okukakasa nti ddala wo ojja kubeera oli ku kyeyo naye ngeri yeeno abamuliko oli eyo omubonaabulira naye ngeri eri yeeno ate amulya. Mukadde wange musajja munnange eyo embeera nze nali ngenda kwetta lwa mukazi kwejjako stress kwekkakkanya ono omusajja muyinza olowooza nti yeekoza ye amanyi embeera mwali ssaawa zino talina kyagenda kukola kiterere emirimu tegijja kutambula buli kimu kigenda kufa ng'alowooza mukazi. Okwesiga omwana w'omuntu mu Uganda mu ng'oli ku kyeyo mwesige kitono gwe wenna ali ku kyeyo kube mukazi kube musajja ng'omuntu gw'oyagala tali wooli mwesige kitono. Byonna byakugamba ku ssimu si bituufu ebisinga byonna bya bulimba. Kukuumira ku kyeyo sente zo zisigaze ku kyeyo gy'oli olizikozesa ng'okumyewo e Uganda oyo akugamba nti akwagala nga aliwo tali ali Uganda ng'oli ku kyeyo gy'oli ebimu akulimba. Maama ne muwala we abavuddeyo kubanga tebatulaga ku kitone ky'omwana ow'obuwala. Maama n'asaba support mukwano beewuunyisiza bangi olw'ensimbi ze bagenze maaso kubanga tebategeeza nti ze batunda ebintu byabwe omuli ekifaananyi ekyo eky'omwana ow'obuwala ogatteko ne jampa nga biri mu bukadde na bukadde bwa nsimbi. Jampa eri 7,000 ekifaananyi kyo kiri mu bukadde 6 kwegamba ba social media in-laws bavuddeko buvi ne batandika okuba nga ate babatabukira mu kifo ky'obasuubiza nti bagenda kukola ki kubawagira. Bannayuganda nsaba mumpagire natunze poloti olw'omwana wange Fivi nga music we njagala aveeyo bulungi. Fivi jangu Balange bannayuganda mbalamusiza amanya gange nze Fivi nafulumiza oluyimba olwange olusooka va ku biri eri byembadde nga nkola content mu nnyimba z'abalala ku luno njagala nkole ennyimba nga zange kati twakozeeyo na bino kati kino kya $1,65,225 kubanga twagala tusonde ssente tuzeewo poloti ya maama. Jampa kati eno jampa ya $76,225. Banayi bannayuganda munyambe mumpagire oluyimba lwange olupya baluyita follow. Mukama ajja bawa omukisa ne maama wange omulungi. Bwe yabadde mu Kaguli yabadde akaaba gajjulujjulu wabula ate olwabadde okutuuka wabweru yalayidde okubanga asesebbula buli omu eyamwogeddeko w'ataabadde. You people, yeah. Nakatuka waga, sina kuchuza ngoye, ndi when I'm eating the banana that Katila and kind of good for me. Kati ndi wana sina kuchuza ngoye. Na Katila guys first report to me, musaka mungambe bambi. Who was talking bad about me? Ani yamvumye.
Ani awada yogera bubi about me being in police. Ani awada kola Bambi, you guys first report to me, you tag them. You're not on the call to tell you. Never. Guys first reported to me. Natural, baby. Thanks for begging me, baby Collins. Thanks, I love you so much. Cut natural. Bambi. I was in police. I was police. Why you police? You stand up. You wake up. Anyway, I find I'm not attacking you. I'm going to police again. Anyway, as I said, president violence. I'm back. The president of violence is back. Yo, I'm still here eating the banana that Katila and Ghana bread for me. All of us finished to eat. I go and shower, I change. We have a video. We're like, that's what I see. You're lucky, Joe. We're going to what? Gonna enter. Love you, Colin. Hi. Ebyobufuzi by'eggwanga lya Uganda okaba bwoseka yasiye omukulu amanyiddwa nga Bone Katatumba ng'ono mwannyina w'omukyala amanyiddwa nga Angela Katatumba yavuddeyo naye n'ategeeza nga bw'agenda okwesimbawo ku ntebe ey'obwa pulezidenti mu ggwanga lya Uganda. Omulwadde wa kansa oba ofa ofe bw'atalina mulimu, who cares? Abaana bange bannemeredde okusomesa, who cares? Gwe mwoyo omuntu yenna awagira gavumenti ya Museveni gw'aba alina era eggwanga lye. Nina atamanya nti buyinza okukyalumu nga naye ali mu mbeera bwetyo, nga yeetaagayo ku mukono gwa gavumenti ennungi okusomesa abaana be n'oba oliawo okumujjanjaba baba nga teyesobola. Naye muli bantu babi nnyo. Ngenda kubanga ate nsembyayo mwana mulenzi okuva mu Northern Uganda eyavuddeyo ng'agamba nti yetatya biduduma era ng'ali more than ready okushakinga tables ezijjudde expensive wines. Talina kyatidde wadde n'akamu era ng'ono yaweereddwa support okuva eri omukyala amanyiddwa nga Azaalide boss lady oluvannyuma lw'okuba ate ayitira mu comment section n'amugamba preach bro preach, bunyisa enjiri eyo. Ono yavuddeyo kubanga ate ye mulugunya kumbeera eri mu ggwanga lya Uganda naddala amalwaliro bamaama abangi gye bazaalira era nga ye talina credit gyawa gavumenti eri mu buyinza. Mbadde pijja okuweereza lwaki nedda nkukalakase yassa naawe ojja kukkiriza nti mbutuufu nkalakase nzikiriza mbeere nga te nkusiibulira wano webale kubeera mulabi mulungi nsimanyi nsimira ddala akadde kowaayo okuba nga ate ogyekumiddeko teweerabira kukoona ku ka button ako kulikinga bulambalamba asobodde okukomentinga naawe nja kuba nsimire ddala mubeere bulungi mweraba. Yes, this one goes to those people who have been threatening us, who talk against government that we are shaking the table having expensive drinks. The expensive drinks in question was bought using taxpayers' money. That's why we shall shake it and kick the table for even those red wines to break. Are you seeing up there how our mothers are living in the hospital? Are you seeing before you open your mouth? And they are bringing for people, musicians in the villages, other people are being given how much money to support the government. Are you okay? How many times have we been advocating for hospitals to be facilitated? Me, I went to Kampala myself. I toured Kampala. I moved all parts of Kampala. The office of Minister of Health is just a meter. The distance between Minister of Health and Murago, just a meter. And you are telling me what? You are telling me what? See the way our mothers are dying, and our mothers, you people join the youths in this struggle. You people think that we just want money to create violence or war. There is no one who wants war. We are fighting for your lives to be better. Join us. Join the youths in this struggle. Next year we are all going for protest vote. Someone is telling me that I'm checking government table having expensive drinks. Are you mad? What are you even saying? What are you even saying? You are talking that because maybe you have some small job that you are doing, but you overwork yourself. You wake up every day, your balance is zero. Since the education system of Uganda is only training Ugandans to appear and deliver at workplace, overworking, little payment. Come to think of it, if all of this large expanse of land that the government has been giving some false pastors to build the church, they build the factories, how many people were going to be employed?
People are going in church praying, asking God for job. Yet they have used the same factor and turned into a church. You enter the church and you find the very many line of people, and you wonder, you ask yourself now, if all these benches, they were like maybe sewing machine, sewing clothes, sewing shoes, factory making shoes, how many people were going to be employed here? Yet even the Christianity itself is now being sold. You sell hope and Christianity to the citizens. See, this group of people, they have to sit this way. The other group, they have to sit with the rich sit the other side in front. And you are talking. Jesus fed 5,000 men. Why is it that 500 people are now feeding 500,000 people are now feeding one man? That we are shaking tables with expensive drinks. Are you mad? You think everyone, why is it that you people whom life has favored, you take others to be lazy? Why do you take others to be lazy or useless? We shall fight for betterness of our country. We shall not get tired until we win. Some of us went to a school whose motto was victory is our challenge. You will not threaten us. We don't fear anything because we are ready for everything. Why? What are you saying? Someone has ruled for 40 years and up to now still doesn't know what Ugandans want. That I didn't know that you people are living like this. You people, when President Museveni went to Kawempe, what did he say? That I didn't know that in Kampala there are still ghettos like this. I didn't know you people are still living in this way. 40 years, you don't know how the people you are ruling, they live. And whoever goes to my video to comment, my video are not always for stupid people. You comment wrongly there, I will block you and report your account. Nonsense. What are you saying? Ugandans are there suffering, people are overworking, people overwork, they are promising us things will be okay. You wake up tomorrow, things are not okay. Every time, nothing is okay. What are you even saying? You mean I'm talking about false pastors. If your pastor is okay, well and good. But if your pastor is one of those false pastors, guamani. I'm talking about those false pastors who are being given large expanse of land in Kampala to construct churches, government land, to construct churches for people again to gather in that building, praying, asking God for employment. Does God have any factory in Uganda here? Just reason big. If that land was used to make factories, that makes maybe clothes. Why am I emphasizing clothes and shoes? Because they don't bring smokes maybe in the city. Those ones, how many Ugandans would have been employed? How many? Why are you turning factories into church? I'm talking about false prophet. If yours is okay, well and good. What are people saying? You enter in the church. Now for you go to the church every single day asking God for employment. Simani asking God to give you a responsible husband. How will you get a responsible man when there is no job? What makes a man a responsible man? Isn't he taking responsibility of his family? And your pastor, after preaching that, let us pray to God to continue keeping our leaders. You are there praying for the jobs. The same pastor you believe in is praying for God to continue keeping the leaders who are ruling without creating for you jobs, so that you continue going to the same church every day, giving him money, turning factories into church, and you are telling us that we are shaking tables with expensive drinks. Yet they use the taxpayers' money to buy that drink. Are you okay? We shall break all the bottles of that money John Walker, money ready wine, Garcia. What I even say? Look up there, the way people are living in the hospital, and you are talking nonsense. It are all youths and our mothers. You people, you are the ones even who are suffering. Let us join our hands together. We make sure that we do something. It is either today or never. Liberation of Ugandans is in our hand. No one will come and fight for us. What are these people telling me again also? Are you okay? Are you okay? Nonsense. Women used to go even to church to get consoled, counseling, what. The oral pastor comes down and he calls a wedding ring just a metal. What are you saying? You are the same people who have told Ugandans that Christianity is a scam. Nonsense.
And for the wise only, because me I always talk to intellectuals. Whenever you see my video, just scroll. Just scroll. Some of us who want change, we didn't go to school to pass exams like the likes of you. We went to school to change even our world. When we used to come back from school, people are greeting you, well, come back from school. How are those people, how are they supposed to gain from you? Fight for the change, period. The countries that you people are running to, Kenya, Simani, where they have the same mindset with yours. Do they have Simani Dubai? If they had the same mindset with yours, would you be going there? And what if Dubai, they wake up tomorrow and they say that there is no Wakadama going? What will you do? What will you do? Kwanga tomanya, who knew COVID would come? Kale COVID when I come when baba deporting. What will you do? Let us fight to make our Uganda a better place to live. That is what everyone is fighting, and that thing can never be done unless we all participate in the coming election. Protest vote. Because it is the system of governance that runs the country, and the system of governance, that's already politics. What are you saying? People dying in the hospital. How many times have you been crying hospital? They buy for you ambulance to take you where? Okay, ask yourself, the people who used to buy ambulance while they are coming to campaign and they didn't go through, where are their ambulance? They take where? People go to car bonds to get ambulance on loan to come and convince the villagers. No sense. What are you saying? Whom do you think you are threatening also? You are threatening Ugandans who have died. All Ugandans, we are in coma. If you didn't know, we are all in coma. We died a long time. We are only waiting for Bob Wine to come and rescue us. We are waiting for Robert Chagulanyi to come and rescue us, and he's the only element of change we are seeing right now. The rest all Garcia. What are you saying? The land that the government has been giving investors to build, to construct the buildings, that again the government, they are the one renting that house and expensively. You mean that money the government wouldn't use it to build their own block, even if not a tower, even if just a mere block? What are we after? And what are they after? What are you saying? They get a water factor and turn into a prayer where people again going there to ask God for job, and you are saying what? If that land was used to construct factories, how many people were they going to employ? Jesus fed how many people? 5,000. Why is it that 500 million people